abantu b'NRM baani yabaloga ku buwagizi bwe mulina bwonna era ne mwambaza ebyana by'amasomero uniform z'NRM bye bitalina mpisa kale wadde bibikakatako okubeera president w'anaaba mu region naye ekyo kubambaza uniform kyatulabisizza nnyo kino temukiddangamu nammwe mwenna abagifudde ensonga laale z'NRM zijjula abaana b'amasomero ani yabagamba nti president bw'abaana abeera mu region waliwo omukozi wa gavumenti asigala ku mulimu okuleka abo abakola emirimu egitalinda naye president ye head of government institutions amasomero gonna aga gavumenti abasomesa balina okubeera president wali bawulire ku bigambo ebitukuvu mulyoka mutuleetera ebyana ebitalina mpisa byonna bitunula kwegadanga birikodinga aga video aga vole NRM mukimanyi nti gavumenti yebaweerera president Museveni ye yateekawo enkola ye basobosesa okusoma bazadde lwammwe lwaki tebabatwala mu masomero aga private president Museveni yabategeera n'abajuna mufuna education muli mu kuvoola essaati ye NRM you fools era singa nze yabadde minister wa education ile somero singa kalo olwaleero ate njagala kubajjukiza mmwe mwenna abagifudde ensonga mukimanye nti temuvuganya na Katumba hoye president Museveni agenda okujja mu region yajja n'ebitiibwa ebi nga presidential candidate ate nga president wa Republic of Uganda nga president w'eggwanga lino kibakakataka abasomesa n'abakozi ba gavumenti bonna okubeera president w'anaaba kubanga asobola okukola directive nga president abaana bano kubasembeza okumpi ne president Museveni w'anaaba mulaale president Museveni abalage nti abaana bammwe basoma era bonna basome gyeri esomesa abantu abazadde abalemererwa okukola nammwe abazadde abatafuna mukisa gwa byansimbi kuva wa Katonda nti abaana bammwe abateerayo school fees basoma tekiri mukakatako kubayigiriza mpisa kwagala gavumenti yabateeka mu ssomero na kutegeera nti bazadde baabwe tebeesobola wamma yagala okugenda ebweru kwata penna olupapula neetaaga abaana ab'obulenzi okuva ku myaka 21 paka emyaka 28 mugenda kukola nga baweita eggwanga Saudi Arabia yazzeemu okumpa omukisa salale kamu 7 bakuliisa bakusuza ate era nga bakujjanja ka input ke Saudi Arabia mukamanyi bulungi kaba katini ddala kubanga visa zino ziri sponsored by company ya Kudu gwe bwe nasobola okulongosa mu biyungu kuyamba kuba chef kuweereza mmere mu fast foods restaurants zino nonyako noti 7 nkaaga 21 oba noti 7 nkaaga 5 18 ogenda kuba nfuna buterevu bine byokozesa omukisa gwe babiwadde okunnyonnyola president ebizibu bye biyitamu nga biri mu masomero ga gavumenti biri mu byabufuzi lwaki bazadde bammwe tebabatwala mu masomero ga private ate katemba oyo musanga mu masomero ga gavumenti ago naye amasomero amalala abazadde gye basasula ensimbi abaana bayimba n'obuyimba nga baniriza president w'eggwanga gwe basomako kiri wano mu ebyo ebyana bya gavumenti bye bisiiwuuka empisa nga ate biri ku ssente z'amuwi wa musolo na puroguramu ya gavumenti singa si president Museveni mwandibadde mu bonna basomemu ne kalaamu n'ennoni mwandibirabyeko mmwe kati mwagala kuŋŋamba nti temunnategeera kituuse ku Bobi Wine e Rukiga gyatuuse ku venue wayina okuba olukuŋŋaana nga tewali wadde omuntu n'omu okuleka emmotoka y'emizindaalo n'abakozi abagikolako wanaatidde n'okuva mu mmotoka omanye muŋŋamba nnyo nti oluusi ebifaananyi mbireeta tannatuuka ku venue vidiyo yiiyo mwali naye atidde n'okuva mu mmotoka simanyi oba abantu beeno tebategeera byayagala oba tebaagala nkyukakyuka oba tebamanyi bya protestive vote oba tebaagala Uganda mpya nze simanyi naye Rukiga abantu baganye okujja ku venue Bobi Wine atidde n'okuva mu Morocco okwogera abakwaseeko bukwasi mu ngalo neyeeyongerayo byonna ngenda kubambikuwa tuli mu kalulu kabindabinda anaawangula naawe omulaba muri ku baana b'amasomero bayingidde kisaawe abaana b'amasomero balina okubalaga president yaddako mwagala kusirwalira ku bantu abaana abo be mwalabye aba secondary president Museveni alina okubalaga nti General Muhoozi yalina okuddako basome nga bakimanyi